tewali kunabako tewali kola ki mbeera bwe yasuze nakati bweri omukono gw'omulwadde emirimu gyo gyeraka gyafuse emizibu kati ejje byabaddewo byatabuse omukono gwakutuse teyamaani yeyansuzeeko mu ddwaliro okunkumaku papaka kumacya kati tugenze okutegeera kusima kumacya nga maganda ze nemwebe defense yasobodde okuba nga abafunza n'abafunza bulungi nnyo era bangambye nti gye bali bakwate ensonga bwe ziri kati zikyasobola kuzeeyongera zenyigiramu kubaobusobozi sibulina okugyako okuzikwasa kyamaani kubanga ekyamaani w'ekitundu era ensonga zonna zonna yadde azikolako mwami kibuuka akati ensonga nsaba ogenda ozimalirize kale ssebo genda ozimalirize yakwasa wagendera motoka gye bagenderamu olw'okutya okunkosa n'ebizo beerayo sagala nziremu ate nfuna ebizibu ebimu anina obatwala mba obuyinza ekyo ngenda kukimaliriza kati mugenda kugenda eso mulabe ekyokukola kale gwosigaddeawo kati nze kaŋŋenda ensonga nja kuzimala nina okubatwala bali batya bali bane bali mukuwozabozabali mukutuwozesa kaakati noze tubatwale nga mumutwala sentebemu kiki batusumulule mutu sizza ku mikono gwa jona kisumule mutu demu sumwe ka mwatu sumwe gure mukono mutu mutu sizza mi mutu sizza ku mikono ati mwa sose ne mulwana ne mukola akachankalano nechi abantu wetu ride kuba mmwe chairman muri abantu wa muri abantu wa bacha bacha futu mbaka ni yaka mirembo defensive club kinza mutu singa ma musoke mutu jeke mbwa omuntu wa kabanga kalombolombo kewabe abavunanizibwa ko ti wabanga taze ugona tamuntu na hivi afu bya chika mumu mutu ni mutu naye katisira abantu atemu chao cha mtu wagera ko basisi chairman twali tulide ku muntu omulamu chao katuko erebwa bomuli amubajjawo ate sengo mwagala sengo mwagala sengo mwagala ekintu wabwa kikoye n'okisuwaze ekiro ya kubimara mtu sumuru mtu sumuru lete mudda chama tayi kusumura mtu to sumuru na mtu sumuru lena mulawe ziza kumigua kilo cho nacho no mtu aliko kilo cho nacho che tagisa mtu singa ama mwa kwanza jomwabira mtu si zamani mwa kwanza jomwabira ye ngendo mtu singa ama mtu sumuru nja ati chama ndemgera twanga mtu simi mguwa mtu Musique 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 Musique
Commander, I didn't go to the house. Ezo, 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 ez
Defense. Kiriza. Kiriza.
Tiens, Kakani, tu kiriza, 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 kiriza. Godo dia mpano wango tunawe. Tu kiriza, kakani. Kiriza ni tu kiriza. Tu kiriza, kiriza. Mtu kiriza, kiriza. Tugende, tu kiriza, tugende, tugende. Una bakakani. Tu kiriza, bakakani. Mirira. Komaje haibira tugende. Sikuza kwende tu mulimo. Tuyata mla bulunji kiriza. Tuyata mla bulunji defense. Sindamu. Tuyata mtu kiriza kakani. Tuyata kiriza kakani. Kati mutule wa. Zikakani defense. Tumanyeti. Zikakani. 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 Kiriza che. Ngo kwengo tadu. Tu kiriza. Tu kiriza.
Mkule meje ngenda mele mirembe. Kwato. Sinagenda gabani.
Police, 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 police
tutuse ku polisi kamara okugenda okubanyonyola ensonga zonna tulyoke tukole ki tubajjemu tubakwase polisi mutuleke bannaye mwantadine tugenda defense mugenda chejusa kino kemukoze mugenda chejusa mwewe otisa tisa nange defense ande za tisa nange kuja chejusa ni katika kamio ndo kubanyonyola tubateke yo ensonga bagenda kuzikola ko zonna tuleke gura wao What the shit?